Kalanta TV tukole. Kulamusiza konyo omulabi wa Delta TV tukole atera ne nkwaniriza nkwebaza okubanga otwekumideko okuvira ddala ku nkya gye twatandikidde ku ssaawa 12 mu gemambya ate ne nkuyozaayoza okubanga tutindize fena yonna gye tuyise awo nno mba ntegeeza eri mu gempapula tuto mutoki y'emizannyo twagenzeeko mu lunaku luno n'ebirala byonna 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 ate era ne tugguka mu kanyulu kaffe akatwogere mu pulogulaamu yaffe egoloko katukole era bwentyo ne nzikiriza nti nkwaniriza ate ne mu kanyulu kaffe kano akanze naawe omuzaana Nasu Gabrenda gekakyali agange nga bwe kiri nti nno munze naawe tubeera n'abagenyi ab'enjawulo ate buli lunaku nga bwe twabasuubiza tubeerako n'omugenyi nga omugenyi oyo alina ekyenjawulo ky'aba akuleetedde naawe kyewandyagadde okuwulira kati nze nyongera kujjukiza na kusaba kubanga okuwawula eriiso n'olikanula osobole okwetegereza n'okuwuliriza ekyo omugenyi ky'aba atuleetedde nabwe kityo nno mukwano nkusuubiza nti omugenyi tugenda kubanga ate tumuwulira era nga tumulabako naye nno sirema kujjukiza nti bo bannaffe aba a Tropical Bank bakugamba nti weyunge ku nkola eya Tropical Mobile Banking nga mu nkola eno ogenda kubanga osobola okubanga omanya ebifa ku akawunti yo ng'okozesa essimu yo ey'omungalo kakati bw'oba ogenda okweyunga ku nkola eya Tropical Mobile Banking jjukira nti nno ogenda ku ssimu yo kwennyini n'onyiga akamunyeenye 2 4# oba akadaala butereevu ojja kubanga ogoberera emitendera egiba gikuweereddwa ojja kumaliriza nga oyungiddwa ku nkola eya Tropical Mobile Banking ate ani nyongera okukujjukiza nti bannaffe aba StarTimes bakugamba nti nno ebintu byonna byoyagala okuba ng'olaba ku TV StarTimes ekugondereza embeera bwekyo ngeyunga omukutu kwo oba endabayo ku nkola eya StarTimes Mobile eno nno kitegeeza nti ojja kuba nga byoyagala okulaba ku TV osobola okuba ng'obirabira ku ssimu yo nabwe kityo kino okikola otya genda mu Google App oba Google Play Store ojja kuba nga omukutu ogwo ogwa StarTimes ogulaba gukoneko gujja kuba nga gukuwa endagiriro gy'ojja okugoberera tolera nti wano ku Delta TV tu streaming live ku Facebook kakati gwe mukwano gwange genda mu Facebook page yo otekamu Delta TV Uganda tugenda kuba nga tulinawo ebirowoozo byo ebiteeso byo ebibuuzo byo na buli kimu kyoyagala okugamba Delta TV awo ojja okuba ng'okiyisa ate era nga bw'otulaba n'ebirala bingi nga bwe tugenda okuba nga tutambula tujja kubatongera okubabuulira naye kansooke nkutuseeko omugenyi waffe ow'olunaku olwaleero abalamuseeko ate n'oluvannyuma abeeyanjulire mu mutegere nti yaani tukwaniriza nnyo mu studio za Delta TV sebo kale nnyo nja kusaba olamuse ku balabi ba Delta TV abalabi ba Delta TV yonna gye muli mbalamusizza wano mu Uganda n'ebwere bwe Uganda nesimye okukyazibwa yesebo we bali kunkyaza kale dokita nja kusaba alaba Delta TV omubuulire gwani nze bampita oba nze Mutale Geoffrey ge manya gange yesebo ndi musawo mutendeke nga na specializing mu department ya lab ya kuguka mu byokebera omusaayi mu bitangaza kati title yange mpitibwa medical laboratory scientist nga twesimye tuli ba mukisa nange nesimye okukyazibwa naffe tusaba okubeebaza omulimu omulungi ogwo mwebale kusimye mututaganjula ne mutukebera ne mutuwetegereza n'oluvannyuma ne mutubuulira embeera yaffe nga bweyimiridde ekyo kyennyini kyoyogedde ennaku zino abantu abasinga obungi mulina enkenyera oba tulina enkenyera mu mibiri gyaffe ne twesanga nti nno tetusobola kutegeera kiki ekikusumbuwa kakati abasawo bano bo bavaayo ne bagamba nti nno gwekyo kye weebuuza ky'otategeera ky'ogamba nti nakirekera Katonda Katonda alina abantu byatutera ku nsi bo n'abasukkulumya kuffe buli muntu alina ky'amanyi okusinga ku munne kakati abasawo bo bamanyi obulamu bwaffe nabwe kityo gwe ali eyo ng'olina ekikusumbuwa toteebereza buteebereza abasawo we bali okuba nga basobola okutaganjula katulina omusawo ng'ono aba agenda kutaganjula ekiri mu mubiri gwo akikubuulire ekiri mu musaayi gwo bw'olaba bulabi musaayi nti mumyufu n'okomaawo kakati dokita nga bw'otugambye nti nno gwe wakuguka otukebera n'otutaganjula essira osinze ddisimbawo olunaku olwaleero kakati essira olunaku olwaleero tugenda ddisimba ku bintu nga bibiri yesebo naye tugenda kuyisa mu bufunze kubanga topiki eno nnene naye tugenda kwatakwatako tufunze mufunze naye twogereko ku ebyo ebintu ebikulu ennyo ebikulu ennyo yesebo
tugenda ku kwogera oba tunyonyoleko tusomeseko ku bantu obulwadde bw'ensigo n'obulwadde bw'ekibumba bwetugenda okwogera kenyo olunaku lwa leero tusomese ku bantu kweyembeera dokitaali eyo nawulira ekibumba nawulira n'ensigo ayinza okwebuuza nkimanyi bamanyi nti nno omuntu yenna abeera n'ekibumba omuntu abeera n'ensigo naye mu bufunze nja kukusaba otwawuliremu ensigo yeeriwa n'ekibumba kyekiriwa kakati ensigo nga bwe mulaba ku tivi tivi za muyona gye mutudde nga bwe mulaba ekifaananyi kyekiriko ensigo kyekyo kintu kye mulaba ekimyufu ekiri emabega wa kala ya bbulu ensigo era nga bwe tugiyita ensigo mu lulimi olwaffe oluganda era yakulanga nsigo era ogiraba eri mu shepu y'ekijanjaalo naye ensigo eyo ebeera wa ensigo eyo ebeera ku mugongo mugongo wano saidi ne saidi ebeera mu mugongo olyo manyi eri mu lubuto nedda otyo ebeera mu lubuto eri mu mugongo awo ogyebira ddala ku sikuriini nga bwe bakulaga yesebo awo ensigo weebeera kaakati ensigo eyo ya mugaso nnyo eri omubiri nga tetunatuuka ku migaso kati njagala era alaba era n'awulira ensigo agitegedde ebeera ku mugongo era agirabye kulutimbe nsaba ate era otunyonyole ekibumba tugenda kukwata ebintu bino bibiri ensigo n'ekibumba bwekyo bwe tugenda okuba nga tutambula kakati ekibumba kyo kibeera mu lubuto kibeera mu lubuto ne sayidi ya wano waggulu ku mukono gwo gwa ddyo nga ku wano bwati nga mu lulimi olwaffe luy'oluzungu paatyo gye tuyita right upper quadrant dayanawo asabawa egundi emberenge n'ameketa abatulaba banatusonyiwa mu bigambo ebimu tebiriyo mu luganda kati munatusonyiwa tubikwatirawo ebisoboka okukyuka tujja bikyusa naye ebimu kasita abasomesa ku luganda nabo bujje bali batulaba bajja tuyambako batunyonyole ebimu ku bintu ng'ebyo kakati awo ekibumba bwe tukisanga ekibumba kiri ku mukono ogwa ddyo wagguluggulu wano nga awali wakwata n'owulira owulira mbiriizi owulira mbiriizi naye embiriizi ziba zibisse ekibumba zikibikako zikiwa protection eyo tosobola kikwatako embiriizi zakibikira wano kati awo tusenvudde tutegedde ekibumba bwe kiri ne tutegera n'ensigo bwe tuzisanga ensigo ziri ku mugongo ekibumba kibikkiddwa embiriizi kakati tutuukira ku migaso ndowooza wano we wagenda okubeera enjawukana weewaawo ne mundabika ndowooza tebifaanagana naye kati mu migaso ensigo etuyamba kimusawo kakati ensigo etuyamba mu bintu bingi erina emigaso mingi mu mubiri omugaso ogumu ensigo yetuyamba okujja obutwa mu mubiri mu mubiri gyaffe mubeeramu obukyafu n'obutwa obuyingira bwenywa obutwa katugeze nti nonywedde ondidde obutwa bw'emmese mu butanwa bugenda mu nsigo nedda tebugenda mu nsigo obutwa bwenjogeraku si bwebutwa buno bwe tunywa kati nga poison nti obutwa bw'emmese naye waliyo obutwa obukolebwa munda mu mubiri bwe tuli emmere gye tuba tulidde bwetuuka mu lubuto emmere eyo esengejjebwa ne muvaamu ekiriisa ekyo ekigasa omubiri ekyo ne kiyamba omubiri kakati ne musigalamu ne kasasiro kakati kasasiro ateekeddwa okugibwa mu mubiri kakati ate nga ogyeko n'emmere gye tuba tulidde waliyo n'ebintu ebirala bye tuyingiza mu mubiri katugeze ng'eddagala bwe tuba tulwadde kakati eddagala eryo libeeramu ne komponenti y'obutwa mu ddyo eddagala lyetumira libaamu obutundutundu obumu nga bwo butufuukira obutwa mu mbiri gyaffe actually kano kankyogere bwe nti eddagala lyetumira tumira butwa naye ku ddoozi entonotono etasobola kututta ffe ng'abantu naye ngaesobola okutta akawuka kali akaba katulwazizza kwegamba lyetulimira lijjewo akawuka kali akaba kakulwazizza naye gwe omuntu ng'osigala olimulamu kakati eddagala eryo olw'okuba nti lirimu komponenti y'obutwa mu ddyo kakati
obuto bwe malo kusingejibwa mu mubiri wate buteke dwa kusigala mbwa chimuletinge bubero mu bero mu kuba byenzo tukosa kakati ensige yo etuyamba nesengeja kuba omusayi mubiri gwaffe omusayi gutambula buli mu kitundu ky'omubiri gugenda gukunganya kati gukunganya guise mu mutwe guise bawe nayo nayo ndi kukunganya obuchafu obuno obutwa bonna bwe twayingiza mu mubiri omusayi ndi kujja guyita mu nsigo akati bwe guyita mu nsigo ensigo n'ekyokejjamu obuchafu obwo obuchafu obwo netuguyisa mu lusulu obuchafu busigala mu nsigo tegusigala mu nsigo naye busengejjebwa ne bufulumira mu mumusulu kwa gamba ensigo yesengejja ekasengejja mu mubiri akasengejja mu mubiri lekasengejja omusayi ogwo wali ekitundu mu nsigo omwo akalinga akasengejja mulimu naffe oli oluzungu ketuyita nefron buli nsigo erina obutundutundu obwa nefron ng'akakadde kalamba kakati omusayi guyita mu nsigo ne guyita mu kasengejja kaka nefron kakati akasengejja ka nefron ako kali n'obusiwa obutono ennyo nti omusayi bwe guba guyita mu nsigo eyo guyitamu ku pressure y'amaanyi ne gusengejja ebyo ebikyafu n'ebivaamu eyo ne tubiyisa mu musulo ensigo oba mu bubi aha si mu bubi naye mu musulo kakati ekibumba ekibumba nakyo kya mugaso ate kya mugaso nnyo kitya kakati omugaso gw'ekibumba bwanti kirina emigaso mikanji menyemenye mpolampola omugaso ogumu nakyo kituyamba mukigambo ky'oluzungu kiri detoxifying akati katugeze era kandeete ekyokulabirako ng'ekyeddagala kinegedde bwetumira eddagala lino erimulibira toxic nga lyabutu ery'omubiri kakati kino ekibumba kituyamba tu detoxify kwe kufuula obwo bubadde obutwa ne butabeera butwa kijabulula oyogedde ekintu ekituufu kijja ne kisaabulula obutwa buli ne butabeera butwa ne kiyamba omubiri obutakosebwa mu ngeri eyo akati ekibumba gwe kiba kimaze okudetoxifying oba okusaabulula obwo then ne kibuza mu musaayi kakati obwo obutwa obadde mumaze okusaabululwa ne budda mu musaayi ne butambula era ne budda ku nsigo kati ensigo yo nekola ki nebufulumya omugaso gumu ogw'ekibumba ekibumba kituyamba ku kukola ku birungo ebimu mu mubiri kati katugeze waliwo ekirungo kye tuyita protein ya mu mubiri tukyetaaga ekiriisa aha ekiriisa kyetuyita protein nekyo ekiriisa ekya protein kyetwogerako si ekino ekya protein kyetuliira mu mmere naye n'omubiri gulina protein gye gwetaaga eyaago kati protein eno ng'etuyamba olusi mu musaayi okuba nti omusaayi gwo gukwata bulungi singa oba ofunye ekikusala kulina protein eyo ekibumba kyekikola kyetuyita fibrinogen fibrinogen eyo ekibumba kye kigikola emu ku mugaso gw'ekibumba ekibumba ekyo ekibumba ekyo era kiyamba mu migaso emingi ng'oggyeeko ekyo ekibumba ekyo ng'oggyeeko okugyamu obutwa n'okola ebirungo ng'ebyo ekyetaagayo ne waliyo ekirungo ekimu ekiyitibwa oli ku Delta TV program goloko katukole akanyumiro kaffe akanze naawe tuli ne Dr. Mutale Geoffrey atubuulira ku ngeri ekibumba n'ensigo gye biyamba omubiri gwaffe oba n'okutegeeza nti byebiriwo ebyo kubanga mulimu abantu abatakola ki abatabimanyi abatabitegeera abamu bamugamba bugambi nti ekibumba kyandibanga kyakoseddwa naye nga ye tasobola kutegeera nti nno kye bamugamba kituufu era gye kiri kakati Dr. Mutale ali wano okubanga atubuulira nti kino kibeera bwe kiti kino kibeera bwe kibeera tugenda kubanga tubimanya mu kanyonyo kaffe kano akanze naawe nze naawe aliwo okubanga akuzibula amaaso n'otegeera n'omanya ate n'oyiga akati kankuzeeyo wali yes. Ekimbadde nirabiddemu katono ekirungo ekyembadde njala okugea ekirungo kya bairo kiyitibwa bairo kakati bairo oyo naye atuyamba ayamba omubiri wetuba tulidde emmere ayamba omubiri ogwo waliwo mu kumenyaamenya omu process ya digestion mu kutulakutula emmere eyo tulyoke tugiggyemu ekyomugaso kati ekibumba ekyo nakyo tukiyamba mu secretinga oba ne mukwawula simukwawula naye kireeta kiproduce ngaoba kizaala ekirungo ekyo ekirungo ekyo nekiyamba
ebyenda emere bwebe yingide emere yokukutulwa kutulwa nesenge jebwa ne muvamu ebirunge byebigaso omubiri gani bana bamire namba aha ereba gumu ya wetuba tumize mere namba bwetuka mubiri tisigalanga bweri wanomuka mwe batujitadde mtu jigaya kae ne tuchigonza gonza naye ategwe gende kirira buli pati jetu ka mubiri waliwe chekolebwako okutuka bwe kutulira tulira dalane tuka mu bwo butundu obutuno busukulo ku okutuka mu musayi atene bugaso omubiri Mwishima hiti nne miwili jafejiri ngewe viuma. Iya, jiri ngewe viuma. Kubanga, bulichitundu kumbiri kwa chino mgaso. Abamu amaso tugakomi ya kunguru. Wow. Kati ye, misao mtalali wana. Kubanga, ati ya tuso gojolira paka munda. Otio. Kakati, yuchwe chivumba. Ne, ebintu mbi mba denja gana togele kuchine chivumba. Ne nsigo. Ebi nga tufude kukunyonyole, ebi kubanga faini, ebi tuvinyonyote. Na yo mtu wabantu biba singo kwa galo kumanya. Ngamba kati musawo wemba ndwa de chibumba ba wemba ndwa de nsigo ntegeera ntia era made njagalo kubuza bamba gamba hey. Waliwo olumu omchala bamga matino nsigo ndwa de kakati twalabenge nsigo ziri bibiri ne wawo ne bamga ante nsige mu yendwa de kisoboka nsige mu okulwala endala nesigalanga namu kisobokera ddala nsige mu nerwala Ate nsige mune nsigala yunga za mungu Nesigala nga ndi mulamu. Ngoli mulamu. Nga nkola byudichini nukola. Era singe kiseera kiba kituuse nga ensigo eri endala yeefudde nnyo nga tekyasobola kutereera. Nga yeetaagisa oba kugiggyamu bujja. Kisoboka n'oggyibwamu ensigo emu eyo eba eyonoonese nnyo. Nesigala nga ndi mulamu sawo. N'osigaza ensigo emu. Lwakuba nti functionality. Emigaso jensi ya era osigala eriyoji wadde obuzito bungi ero sigala ngo jitiso omugugu mungi ya functionality erekendera mwaka tunotuna kwa gamba bobango osigala oli mulamu bobango ebadde simu nga eri ku GB simanyi 4G nga bagamba ziba zikendedde we wow ntegera nti anti no insigo yandibanga eriko bobone eki kwendabira kati bwonde chikola bila ntisige enzo kubangirike obuzibu ngiriko obuzibu kakati ensigo nadala zino organize zo munda ngeshi bumba obange ensige de twali tuogera oyinzo obutamanya mu ntandikwa katugeze nti ensige erwa derero be wadde yarode wiki wedde oyinzo obutategerera omangu nnyo nti ensigo yarwa de uti wali nnyo bubonero bwa mbagira bubeerawo mu kye kiseera Ensigo yalwadde leero n'entandika okukola obubonero bwe buti. Obubonero obumu bujja mpolampola. Bujja bukula. Okutuuka bwe butandika okulabikira ddala. Yes. Naye obubonero buno bwoba bujja kati nga butandise okujja buno bwemugubone butinza okulaba. Omuntu ayinza okuzimba ebigere. Ebigere ne bikuzimba. Oyinza okuzimba. Obwo bayita obulwadde bw'enjovu. Asi bulwadde bwa njovu. Kino kyawufu. Kyawufu. Kati bulwadde bwa njovu tuyita elephantiasis. Okay. Ate obuleti bwa kawuka kalala. Kati muno ebigere bizimba buzimbi nola nga ebigere bizimba. Olabye ebigere bikuzimbye ninga tuma kiki ebivaa. Nga tebikuluma. Tebikuluma. Olabye ebigere tansi okuzimba. Face oyinza okuzimba mu face. Olaba face ekuzimba. Ogwerera eyali omunene nga ggwe. Olaba omubiri gugwako ninga tuma kiki kikumalako mubiri. Olwo eyo yensigo. Ensigo. Amaanyi gakugwamu. Tewetegeera. Oluusi oyinza okuzimba wano wansi wa maaso wano. Olaba wazimba. N'obeera ng'ateebaka bulungi. Ng'ateebaka bulungi. Kwegamba omubiri ne gubeera munafunafu. Ofuna obuzibu mu kussa. Kwegamba ng'embeera togitegeera. Eyo yensigo. Eyo yensigo. Tuli ku Delta TV program goloko katikole akanyumiru kafe akanze nawe tuine Dr. Oba Musawo Mutale nga obwe yatunnyonnyodde tutunuulira ebimu kubikosa ensigo oba ekibumba otugendera mukumulamu kompano kwange twese tukubulidde obumu ku bubonero bw'oyinza okulaba oba okuwulira n'otegeera nti nandiba nina obuzibu ku nsigo yange naye gwe tokyemalira genda mu ddwaliro okeberebwe tovaawo tukyagenda ddala mu maaso kasooke tuwummulemuko Delta TV tukole Can you feel the beat in the air Sweetness symphony of a thousand hearts
this feeling, cause it's healing. Seeing's believing, test it, believing. Reham Cola, toast to life. Okimanyi nti osobola okufuna ensimbi mu kulunda, ngamba okulunda embizzi. Va mu byedda abasajja baleese big pig. Embizzi bw'ogiwa big pig, ekiyumba kiba kiyonjo ate tekiwunya. Big pig ageza embizzi n'ofunamu ensimbi, agoba enjoka mu myezi ena oba mu kiro asatu eza buli mbizzi. Kuba essimu eyo wammanga weefunire big pig ofune embuluzi bw'embizzi. Smita Plastic Limited tukola pipe ezomulembe nyo eza PVC fitting ne pipes ezabuli chika era fever agent by Gentex Enterprises tulina water tanks PPR fittings ne pipes chika chona na buli choko nsamo plumbing tulibwe yogerere okulira na Mamerito Hotel mumaso ga fuel expert station atemu Kampala wakati jangu kugagga wala shauri yako building na Chivo Road okumpi na DFC U Bank duka namba nkaga musatu A ne nkaga mubiri A esimu noti msambu tano biri muindamu na nanya lusambu nkaga oba noti msambu mnana tano bibiri kumina mnana chukumi chinana oba ku email hasmitaenterprises@ymail.com. Hasmita Plastic Limited buliche witaga echa plumbing. Viva Geno Hardware tutu ndemi simi swebili kumutindo nga mabati, seminti, ebyama zi, ebyama sanyalaze, ne water pumps tulinebi kabia lanji yona atenga tusobola nukukutabuli la kala yonajo ya gala mubu angu jangu erabile koku showroom ya fe ku Viva House echibu yendeba obatu sange ku www.viva.co.ug esimu 0702-5 Gombe Junior, a local school with international practices, believed to be the best among the lot. The school offers a balanced curriculum which favors academics, extracurricular activities, talents and skills development in a stress-free environment. Learners receive individual attention which helps them to realize their true potential by shaping them into confident, responsible and balanced individuals who dream beyond the horizon. All requirements are provided by the school. Academic excellence is at the heart of its success. Year after year, the school has impressed with 100% success rate at the national examinations. The school has a global partnership with other schools in Europe, America and Asia. For admissions, find us at the scenic landscape area, 2 kilometers from Natete on Nakauka Road. Delta TV, tukole. Wange omulabi wa Delta TV tukole nzira mnatokwaniza mu program ya Fegolo katukole mkanyemera kanze nawe omuzana nansi mga Brenda giga chali agange no mgenyi wa fe musawo mutale Geoffrey naye achali wonyo era nga chali kusonga esikwatagana nensigo asako ne kibumba naye no mkwano nga tetuna bakweyongera yo njagala kongera kujukiza ku kwatagana ne Centenary Bank nti Centenary Bank ekugamba nti gwe achali kunkola eri ya ATM cards inkadde mkwano gena kutabe yoneri kuliyo kumpi au mchitundu cho ochuse ATM card yeyo kubwerere bakuze kunkola ya sente visa card chukira nti nobobera kunkola ya sente visa card awantu wona ogenda ngabalina enkola chentegeza bank yonajo ogenda munga ena enkola ya visa oba oteka mbutesi visa card yo ya Centenary Bank nole kanti no oyambibwa chukira nti noba oina sente visa card techibera koti ogenda mu Centenary Bank yokka wabula ogenda mu bank yona ina enkola ya visa card chino na muna ageno bachikola ne chiza okubanga china atela okukuwa kwa kati nkusaba sambia yako. Atene nyongelo kujukiza antino Centenary Bank kwete dine nkula ya home improvement loan nga ino baji kwa siza wa mune bana Favastar Times. Kakati gwe senyusa makago, teleza makago nga uwe inria Centenary Bank oja kubanga uwe ya gala. Sitia okulanda ganyo wabula njagala kuzeyo eri musawo mutale Geoffrey ayongere kutusomesa kubikwatikana n'ensigo atera n'ekibumba naye nga tukomawo wali bwe twalese obuwa twalese otubulidde obubonero kwendabira nti nandibanga ensigo yange eriko obuzibu tugenda kuba nga tweyongerayo n'okumanya nti ate ki ekibumba bwe kiba kifunye obuzibu
cho bubone chibwenda ba wendaka kutandikira au doctor ekibumba eranga bidatandise nensiko organize zino weziba standise nga zakafuna obuzibu bazakalwala ubone utibutira kulabikira wo nti olwale ero buno obufunye obuzibu ku nsigo oba ku kibumba ojja kulaba akabonero A oba B ogambye nti ndi bwenti nabuno obubonero bwe njogerako obubonero si bwankomeredde nti bw'olaba ng'ozimbye mu feesi ng'ebadde njogera ku nsigo gwe n'osayini nga n'ogamba nazimbye feesi kaakati kiwedde kiwedde nti ennyumba yange y'omuyenga ngirekedde gundi nti ensigo ekoze ki ewedde nedda naye mubuno obubonero bwonna bwe tuwogerako obubonero buno bukuyamba just kumanya era bw'oba obulabye ne bw'oba nga tobulabye yalibadde empisa yaffe nilutekamu eyo empisa ey'okugenda ng'okwekebeza kuba obulwadde si kirungi bukebeza maaso ntunulire butunulizi bwenti ngambe nti kirabika obulwadde bwoti naye kyalibadde kirungi n'ogenda mu ddwaliro n'ogenda mu laabu ne bakukebera ne bakubuulira ekituufu nti kino kye kikuluma ne wakubadde ng'oyinza okuba ng'olina akabonero k'olabye akali ku mubiri gwe oba ku bulamu bwo akefaananyirizaako n'ekenjogeddeko musawo obubonero buyinza okufaanagananga naye bukosebwa nga ekinuma kirala nze nentebereezamu kirala kati katugeze wano bulijjo kyetusinga okumanya ennyo nti omuntu mubiri guba gwokya aba alina omusujja gw'ensiri naye nga si kituufu buli mubiri we gufuna obulwadde bwonna n'obutali butuufu mu gwo engeri gye gutera okukola mu kwerwanako kwekuma omuliro ogwo temperature n'erinnya kakamu akabonero akalaga nti nno omubiri gwe gulabika tegweyagala actually ekya temperature okulinnya tekitegeeza nti olina omusujja nekitegeeza kutegeeza omubiri gwe tegweyagala walibaawo ekikyamu kakati okakasa oba okutegeera ddala ekikyamu nti kikyamu kyo kiki kyennyini kikwetaagisa otuukeko mu laboratory bakukebere bakuwulire ekituufu nti kino kyekikola ki kyekikuluma kakati musawo ogenze n'ogamba nti kiba kyetaagisa otuukeko mu laboratory singa alaba delta certificate ayagala kujja n'agamba nti nno nze njagala genda olwaleero mu laboratory nsobola okugenda nenzija buzi ne ngamba omusawo nti nze ngenda mu laboratory kisoboka tebakukugira kakati tulinda ki bulijjo mugende era mbagamba mwenna abandaba bonna gye muli nti nga tonagula mpeke yonna nga tonafuna ddagala lyonna kyalibadde kirungi n'ogenda omusawo n'ogenda mu laabu n'akukebera n'azuulira ddala ekikuluma kati olwo n'ogenda ofuna eddagala newejjanjabira ddala ekyo kyennyini ky'omaze okutegeera nti kino kyekinuma kuno okwejjanjaba okwetwemanyiriza nti kangende kadragasho okungulayo akaddagala kangende ewa musawo gundi ampeeyo ka panado baitha ekubeera expensive kuba omaliriza ng'ospendinze sente nyingi nnyo ng'ojjanjabye ekintu ekitali kituufu naye nga towona era kyova olaba osanga tagamba musawo nzijanjabye obulwadde ntera okufuna amasimu abantu nga bakubira amasimu kaba musawo nzijanjabye kabootongo kabootongo amazeeko emyaka mukaaga naye kabootongo tawona n'omubuuza ekibuuzo n'ogamba wagendako mu ddwaliro ne bakukebera nagamba nedda saagenda nenze baŋŋamba nti nina kabooto eri ate abakoppa n'agamba nti nno ne mukyala gundi wali bwatyo bwe yali awulira naye bwatyo bwe yali awulira naye nga yali bwati aa okuwulira obuwulizi tekitegeeza ate olwa tebabukebeza ki maaso nsaba musawo oyongere okukatiriza ensonga ekwatagana ku kyetuyita self medication ebintu ebyokwewa eddagala nsaba batulaba self medication si nnungi era sigiwagira sigiwagirira ddala era nsaabira ddala abantu abandaba abatulaba ku tv ku delta tv nti tugezeeko nga gwe tusobola okwewala embeera eyo tutuukirire abasawo batuyambe batubuulire eddala ekituufu tusooke kukeberebwa tutegeerere eddala ekituluma bw'onootegeera ekikuluma ogenda kufuna eddagala ettuufu bwemanya nti musujja gwe gunnuma amanya neetaaga nti malaria era bwe naazimira zijja kunyamba mpone naye bwe nteebereza nyinza okuteebereza nti gundi yagamba nti yawuliramu empewo
Never mugamba de na bacterial infection. Never antibiotics na amida. Never. Akati bwe nawe nojiwulira. Nawe nomira. Nomira antibiotics nenge chikuruma musujja gwansiri. Akati olaba sente bozifirido bwere. Atacho chintu te ku banafa balala. Eh. Akati adawo na ganti Brenda ye yagamba chino checha. Bamugamba chino checha muluma. Bamwedaga ndi muyamba. Nebo yalimira, te yalimalawo. Naagamba Brenda mpako kuchi. Kulile dagali wa mina tena ina amida. Echo chiri chichamusa. Ate necho chichamu. Omusa wabaku wandiki de dose, nga kuwade dagaru. Haku wade mpeke katugeza, kuwade mpeke kumi. Agambi zine mpeke kumi gendo zimile, wawalu naku mire mpeke bidi, kumare naku tanu. Marae naku ezo. Marae naku tanu. Na yogu zibu watewe buva, fitumila ke naku bidi, buwetuwe ulida mwogulu unji, netulogo za ntitu unye, tino gamba haku zino kazi teleke. Njia kuzimi lorala, wendi ba mpuli debubi. Iyo nababira naba, nakatukezai nababidi. Naga antibombi nababa kulola. Katika ambawe di nomsauli ya wate gundi. Self medication yeyo nchamu. Yes, sebo. Ida nebu ubangoli ni dagari waka. Omusai ni dagari ya kuwa. Omwana wadi. Si chirunji kukua atakudagala. Nina scenario jinalaba. Yes, sebo. Mbeda jinalaba mduwa liridi. Omuchala ya jia. Mchala ya limu wadi. Wawulwadde bwaffe buno bwa siriimu kakati ne bamuwa eddagala n'eddagala eddala naye omukyalo ono yali nga tasomyeko bulungi tasobola kwawula nti n'eddagala lyediti n'eddagala kikagundi kati omwana bwe yalwala ate yakwata mpeke ziri ze bamuwa ez'okukakanya akawuka ka siriimu ziatandika okuwa omwana yazatandika okuwa omwana olw'okuba nti yali n'eddagala ewaka kati nasobola kwawula nti ate mu yali badde ayawudde nti si kirungi kubanga si musawo kiba kirungi n'otuukira omusawo n'akola ki n'akuyamba n'akuluŋŋamya n'akuluŋŋamya n'ofuna obujjanjabi obutuufu weewaawo nga tuzeeyo ku kibumba n'ensigo okenze n'oyogera ku nsigo esobola okuggibwamu bweba eyitiriza okubanga ekusumba oba nga ndwadde n'osigaza ensigo emu ensigo ebiri zombi bwe bazijjamu nsobola okusigala nga ndi mulamusawo nedda tusobola tosobola kirina kubeera nga wakiri emu yeesigaddemu oteekeddwa okubeera n'ensigo tosobola kubeerawo nga tolina nsigo actually ensigo zombi bwe ziba zifudde nga zifi ddala completely awo nga nsaba nga mpandiika nti Diana kati awo option ebeeriwo kye tuyita kidney transplant balina okuteekamu ensigo endala kati oba olina okufuna kidney donor omuntu n'akudonatingira ensigo woba olina ensigo ensigo yo ng'erwadde osobola okufuna omuntu n'akuwa ensigo kyekiri kyetwayogeddeko oli nti omuntu asobola okusigaza emu nsobola okuwaako emu n'osigala ng'oli mulamu nange n'ensigaza ki n'ensigaza emu ekyo bwe kityo ate ekitali ku kibumba kubanga ekibumba tulina kimu ninaabagamba nti ekibumba kyo kasita kirwala ng'ebibyo nga biwedde ekibumba nakyo sigamba nti kiba kiwedde n'ekisinziira ku mbeera ki omanye kino nakyo kankyogere ku mpewo buli bulwadde bwonna busobola okumanejingibwa oba ne buwona obulwadde bwonna busobola okujjanjabibwa ne buwona yes busobola okujjanjabibwa naye obuzibu bwe tufuna nti we tugendera mu malwaliro beeri abasawo okutuyamba nga tuweddeyo kuba kati ebintu nga bino bye njogerako si kye kintu ekigenda okuteeka ku buli lyenkya naye ate ffe embeera yaffe eya wano mu Africa obulwadde bumala tukuba wansi ne tulyoka tumanya nti kangene eri omusawo kyokubanga yalibadde empisa yaffe okugenda ng'obwekebeza sawa nsobola okubeerawo nga sirina kinnuma mpulira ndi bulungi bulungi ne ŋŋenda mu ddwaliro ezo sente mba soonoona zabwerere okufa ku bulamu bwo nfa ku bulamu bwa nkumanya bwe nyimiridde kuba tosobola kumanya wabwe oyimiridde okuggyako ng'omaze kukeberebwa n'otegeera ekituufu nti kino kyekinnuma oyinza okubeera awo nga tolinawo olumizibwako yadde n'akatono biki ebisinga okutukosa okukosa ensigo zaffe n'ebibumba kakati ng'ekibumba ensigo nagyogeddeko katukwateko ku kibumba ebintu ebikosa ekibumba bintu bingi waliwo ennaku zino era mmanyi abantu abasinga katuyogera ku bulwadde bw'ekibumba waliwo ekibukira mu matu g'abantu kuba twakiganda wazo wano mu Buganda ndowooza obulwadde bw'ekibumba netugamba tutya naye nga hepatitis B nsawo linda katono oyo ali ku lutimbe lwaffe olwa Delta TV lwaki akanudira ati amaaso ati maaso genaaba nga tegalinga gabalala si kukanula bukanuzi maaso
Na ya maasa guwaka nude sima tufu. Sima tufu. Ulaba kala yago. Ndaba lanji. Ya yedu. Ya chemvu. Aha. Yemvu. Amasa aga chemvu agu. Mm. Ina chegala gati. Ilaga amasu sima tufu. Mm. Ilo buwebumu kububone du. Mm. Buwetube ila navo. Mm. Singa. Ebibumba biba bikose duwa. Mm. Waliye chirungu chitu ita bilirubini. Mubiti. Biru? Bilirubini. Chola nange nchina. Nawo chirina. Mbadi ndo za chirimba hindi. Na yungu kube chibumba chochiramu. Hey. Chiso bolo kusenge jechi wungecho. Nechita damu musai, kujiti liza, na kudamu vili na kutoka mmasu. Oh. Na isi ingechi wumba chiba chikose duwa ngati, sichakula gulunji mulimu guacho. Yes, sir. Okusenge jia, mm. Nechikendeza kubunji kwa bidu binyoyo. Mm. Ayiti liza, na damu musai, mm. Na kutoka mmasu, nemu biba tubie ngalo bino nebichu sakala. Mm. Nesiki niyo nechusa era kati ngo omwami oli gulaba kusikurine chifana chisokene gulaba mm. mm. face ya yiro efuse etangalirire etangalirire eri mukyenvu mm. kakati obwe kubonero obulaga nti ekibumba kinobuzivu mm. then eri olaba akafana nyakadaka wakalike chigamo nti spider like blood vessels mm. obusiwa siwa obusiwa siwa obulinga kunadde sina kukukunala mm. Nienga bulinga nabubinga nabubiyazimba mm. spider web mm. aha kati obwemu kubonero then oyezo funa okusiibwa siibwa weta ku lomubiri ngatobutuka ngatobutuka sobutusa nengo biri kusiibwa siibwa biri kusiibwa siirira eh uli ombiri kusiibwa weta kula nenga tomanyu wa kusiibwa je kuba mm. webu kubonero oyezo okulumwa mu lubuto mm. olusi no lubuto ne ruzimba mm. eh lubuto mm. lukuzimbi kubanga mu kuzimba ku lubuto okuva kuki ekibumba we kiba kirwadde zina stages nyingi tujja kulaba ku stage ndoza bajja tutira ku akantu ako ku screen tulabe stages ze kibumba walo che tuita cirrhosis liver cirrhosis kad liver cirrhosis cheki ekibumba we kirwala ne kituka mu yo state obutofali bwacho obukola tissues ze kibumba buge ndane bufune enkovu de bukakanyala. Yes, sir. Yeah. Ne uwe yanga bujude nkofu njereli. Yes, sir. Kakati mustee jeyo, echibumba chita andiko producing amazi, gashivuangu amazi, fruits. Fruits ezo wezi jamurubuto, nizuleto lubuto kwa la shi? Okuzimba. Okuzimba. Nanu mizibwa? Uru mizibwa, definitely. Mm. Uru ilo uru mizibuto. Mm. Kati nilu wanga tituna zimba kuenka nao. Yes, sir. Ilabu echiba chiru wade. Ilo uri la kusaidi echibumba wano. Ya kusaba SP4 tuweko kubifana nye vienja ule vye vivumbe. Uyezo kulia uru mizibwa mizibwa uru mizibwa murubuto. Uru mizibwa murubuto. Uru mizibwa murubuto. Echipana echidi kusikrini. Echipana echansigo. Katua gale eche vivumbe vinti. Evija vichusa lanje weda vya otulaga. Aha. Kakati olaba stage ezezo. Mm. Healthy liver wefana na kati ze stage ezezo ze zijane zituka mu olaba ekibumba kuchalinga kichali kirungi. Mm. Kati stage ze okujja ko kituka nga kiriko nge kiriko obutulu tuttu. Ene wasemba. Cirrhosis ya wasemba mm. o. Nga kijudde enkovu. Yes. Tissues azo nga zikakanyadde. Mm. Ne kala ya kye ekyuse. Mm. Olaba kati ekyo kibumba kiba kirwadde. Chiba chiwede yo ndoza. Ya chiba chiwede yo. Mbancha ino bulamu nga sobulo kusa o msao. Ogo cha sobulo kusa. Chisobulo kuhonye zebwa. Kakati yo kuhonye zebwa. Chizibu. Mm. Ya, chuchizibu. Mm. Eda, okujako, mm. nga bachi chusiza nofuna dona. Yes. Ne chibumba nacho. Eee. Kati ate yoli dona, wabana muja mwe chibumba che. Ate yakula atia msao. Ati masobula, ati masobula muja mwe chibumba. Nti ateba shiwo mlala. Hey. Na ye, wali ye ebibumba. Iyo abijidua mubandu. Mm. Chino sagala abanda wa kutivi ba kutinge ubi. Mm. Mm. Na ye wali ye ebibumba, iyo abijidua mubandu. Mm. Katika tugeze, omuntu ayinza okubanga afunye accident. Mm. Mm. Afunye accident, oka ndizi no zinzo kutafira o immediately. Yes, afunye accident nga afudde mm. Mm. Tuwale mumbera nge tuchitwalira obwati mulimi olwangu ngo yes, ebigambe ebimute tuchebiko santu tukose ebigambe solo kutegerekeka we wa aha tukose ebigambe bitegereke akati ekiwumbe kisolo ku harvesting bwa ne kisolo aha ne kikuumibwa mm. ne kiwebo omuntu yabakyetaaga mu mm. kisede kitufu echo bwechitu wewa tetuja genda yonyo olulimi nategera ya busawo kati gwe aliyeyo cho bino kumanya mm. nti ekibumba kisobola omusawo ye asobola okubanga tetenkanya mm. Na ye
ebibumba bino bwe kiba kirwala kubanga nze okulaba okuva wekyatandikidde wali nga kiramu bwe kitukidde ku kutunulanga bwe kitunudde ku nkomerero wano wonna wakati ddala musawo nyinza okuba nga nkyatambula nkyassa nkyayogera nkyasobola okukola emirimu gyange wakati ku stage zino ebbiri ze tuyiseeko osobola bulungi ng'okyatambula okyakola emirimu gyo naye ng'olumizibwa bizibu waliyo eddagala oba bwe kitandika okulwala kyo kiba kijja kulwala kisinziira ddi lwentandisekyenabadde njogera oli nti buli bulwadde bwonna busoboka okujjanjabibwa naye ddi lwozze mu ddwali wali otuukiridde omusawo okukola ki kuyamba bw'otuuka nga kiweddeyo oyinza obutafuna buyambibwa bulungi n'ofuna mu lulimi olw'ekisawo kye tuyita supportive therapy n'ofuna eddagala erikubeezaawo erikuweweezaawo erikendeeza ku bulumi erikubeezabeezaawo naye nga tekigenda kukola ki egenda kuwunya naye ng'ate singa oba wazze nga bukyali singa ogenda ne weekebeza nga bukyali bino ebintu tubiraba omuntu ajja atambula kansubire nti waliyo ekizampu gye njagala okuwa sigenda kugera linnya naye munaku nga bbiri emabeka waliyo omwami yantuukiridde yangamba omusawo ng'atambula ezi ng'atambula gamba neewuliramu awo embeera etategeerekeka konze ennyonnyola embeera eri etya gamba mpuliramuko obulumi olubuto lulinga mpuliranga olunzimbamuko neemunyonya nemugamba nokyalibadde kirungi newekola ki neweekebeza gamba nene omusawo nga siina sente konze owange ekikulu si kya sente naye kyaki kyabulamu nga takisuubirako nakisuubira mulamu ye awulira alina emirembe gyetalina wantu omuma naye ekimutawaanya kuzimba lubuto nga terunazimba nakuzimba naye awuliranga oluzimbye naye nga wano mukulaba nga terunazimba naye nga ye akiwulira muli munda ye nga awuliranga olukozi lutumbidde ndowooza kyekyo konze owange twalikebeddeko era nemuwa options naye gamba omanyi tukebere ku nsigo tukebere ne ku kibumba tulabe okusinza ku byobadde onyonyola era munange twagenza okukebera ekibumba kirina obuzibu lwakuba nti twakitegedde nga bukyali kati omuntu bw'atyo ye aba asobola okuyambibwa kubanga ayanguyidde eddwaliro ayanguyidde eddwaliro kati embeera bw'etyo esobola okumanejingibwa musawo njagala kuddayo ko wali biki ebisinga okutukosa biki ebisinga okuviirako ekibumba okufuna obuzibu ekibumba okufuna obuzibu kiva ku bintu bingi kati nayogeddeku wali ku kintu ekimu kiyinza okuva ku bulwadde obuwuka obuwuka kati katugeze nga akawuka ka virus nga hepatitis b hepatitis c n'akawuka ako obulwadde obwo hepatitis b hepatitis c bwafuna erinnya eryo mu from hepatocytes ekigambo ekyo kitegeeza obutofaali bwa ekibumba nti bukosa ekibumba obulwadde bwa hepatitis b bukosa kibumba kakati bw'oba ofunye obuwuka ng'obwo ng'obwa hepatitis b buleeta ekibumba okulwala ekyo kimu ne bacteria nga si virus nabuyinza okukosa ki ekibumba then waliyo bano baganda baffe nebanyinaffe abakozesa ku mwenge omwenge gukosa ekibumba bulungi nnyo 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 nebanywako akatono si kunywako katono waliwo abalujuuju n'osussa ne basussa ne banywa nnyo omwenge omwenge oguleeta kyetuyita liver cirrhosis akyo kiri kyenyini kyetubadde tulabira ddala ku tv ekibumba nga kikakanyala omwenge guyinza okutuusaku ekyo Delta TV tukole program goloka tukole mukanyumiru kaffe akanze naawe tutunuulidde ekibumba n'ensigo bino tubisanga bimu ku bitundu bye tusanga mu mibiri gyaffe gwe obirina naye oyinza okulowooza nti nno si bya mugaso nnyo naye mukwano gwange bya mugaso kati obikumi otya nga biramu twemanyiriza okugendangako mu malwaliro twekebeze amalwaliro ag'enjawulo gakola ebintu bino si bwe kiti kaka tekikwetaaga kugamba nti nno nze kangenona ate era bwona ogamba amalwaliro gonna nja kusaba musawo abantu babuulire ne bwe ngenda mu kiliniki eyawo ku kyalo waliwo omusawo ogundi awo emmanga abona bonna bakebera nedda si buli wamu nti bakebererawo ekyo bwe kityo kubanga kino nga bwe neeyanjudde mu basawo fiildi y'obusawo ensanyusa bwe nali nga nkyali muto nanyiigiranga abasawo nga simanyi era n'abantu nawuliranga bayomba kamu nagenze ku ddwaliro nentuulaawo naye kale omusawo nga ajja n'atuyitako buyisi oli najja n'akuyitako buyisi si buli ayambala ekyambalo kino nti akola ekyo ekikututte oyogedde ensonga si buli ayambadde ekyambalo kino nti akola ekyo tulina departments
netuwa no kutende kebwa kuliyomu ya tende kebwa mufiru de iye ya nami fana na nga nafe wano wetuli ngoja kujango ganti zinjaga la kugenda kula program gundi olabe budi yaita uga mentina na nange wa presenters bao tebanfute na yenga kubuzi zako na agenda na kumakoche kubanga siye mtu wa mtufu kwa ino kola chiju katibuwe otebayo manga unu msawu ya obeda hatu gamba muli indeba agenda pako laka agenda pako laka jia mayamazi na afuruma na agenda yes kubanga fimu busawo osango linga ya tende kebwa ya magumba kita orthopedic doctor. Yes, sir. Nga yakuka muya magumba. No sango linga nurse. No sango muzali sa. Neka tumusawo. Engeri je wakukuka mbyo kebera bine bituli munda. We wao. Chitegeza na magumba gali munda. Na ko sibolo kuga okubitegera. Kakati amagumba gano ebyo kutegera mbitegera. Nzulo kubira nema. No kumbuli ati no kachino cho ino kokola. Ah, ejo nchikubu acho ino kokola. Na ya ateto jja jindi ngomenye sukuru menye segumba. Nogamba musawu nyunga. At department si yangi. Nze made manyiti mena mbikasa. Na ye mukukebera wano. Nzulo kujja ko musayi nengola chivita bone profile. Ne kugamba anti amagumba go mwadi mwishamu wechiti nchuchiku ulira na ngebede ni ya ate singoku kukukua kutuse kutanga kumuse ahito jajendi ngeenda kusindika orthopedic officer msa wa magumba ambe kuhundi genda umchalo ya umu ame ya koleji akuyambe nato nabetu sanga nga muna ngomutu omu ye asobolo bulichimua chitegira echo chichamu elanga achikola kachijanja echo chichamu kale mkutende kebua kwa fe bionda mubitamu tuita itamu kuko ni bakusomesa kuchino ila nusika lango manyiko kuko manyiko kudagala ya nsobolo kujanja ba malaria manyiko kudagala iyo bacterial infection ni jimanyi so kujanja na ya atenga siku ya bukuku wange niyo kumanyako kwa katono techitegeza nti ngeenda foka pharmacist oli atende kwa nakuguka mu pharmacy mu dagala akulu mulimo kwe atayogedde chintu echo ne chinzijukiza mulimo olusi bwenda banga aba chitongere chebyobulamu bali na lwe bafakuziza nola banga balina abantu bambe bagala nja kusaba tulingizeyo kwa katoni kusabu obwe chochogera ko ba basabu be bagala wana baba gaulu ensonga zino amanga ambo ayinza kubanga sibatendeke omanyi kuno omulembe omulembe muzibu nnyo buli muntu n'oli alina emumbwa ze bbiri naye yayita dokita era naye omusanga ng'ali ku tivi nga bwendi era nga naye ayambadde nga bwe nyambadde era nga naye bamuyita dokita n'osanga oli eyali akola mu ddwaliro ng'asiimuula n'amanya nti eno empeke bagiyita moxilini nagamba akati naye bwadda mu kyalo n'ateekawo ate nga bamulaba nga mu ddwaliro nga gyakola era mu kyalo bwadda nga bamuyita musawo kakati naye n'ateekawo draga shop ye era ekyalo nekimuyita ki omusawo ya kakati era ku ssaawa eno nze kino era kantunule mu kamera ngambe gavumenti yaffe ennungi nti yalivuddeyo oku n'amateeka amakakali netuyamba mu regulating a field ya medicine si buli omuntu yalivuddeyo ne yayita omusawo n'akola ekyo ekyaliteekeddwa okukolebwa omusawo ekyo nno nga tukiwulidde akadde kukalabika katutwaliriza naye musawo waliwo ali eyayinza okuba nga kyalina byabadde akyakwetaagako ngenda kusaba omulabi wa Delta TV omunnyonyolewa w'ayinza okusanga omweko ne ku namba y'essimu okay. Kakati nze nsangibwa ku Master Plaza Bombo Road Level 2 Room 10 eddwaliro kwendi kwenkolera bayita Sasa Health Care osobola okulaba n'okubaji yange lyerinnya Sasa Health Care kwenkolera enamba yange kuba yida program tesobola kugwera wano ya naye we can continue tuyinza okugenda maaso n'obuuza ekibuuzo nenkuddamu kati enamba ya Airtel eri 0756 71 09 75 ya MTN it is 0779829362 is the number zombie kwe ziri ku WhatsApp so oyinza kusindika message oyinza kuba masimu neyanziza tuwaza nyo kubanga mubadde balabi balungi temuva ku Delta TV program goka tukolebwe chewe unstudio na kolwalido chakalo kwe baza Umaru Diana abali ku camera atende SB4 ili mkontrol room wamne kruyo na Air Morning Show nti mwe bali nyo mwe bali nda masu temuka ja ku Delta TV omizana na suga Brenda Gigange.